simanyi lwaki bano bannekubanye ne bagamba nti nze mbanjogera oba simanyi oba naamalako naye katusabe Katonda asobozese. Kato namusisinkana tuli ba teenagers naye okuva lwe twasisinkana mu kibiina ky'omugavendi gwa Black Pearls teyalabayo muntu mulala akola bituufu okujja ku nze kisaawe kya Peter nga buli waatuula abaga temusobola Mariam aliwe byasobola nze nyimba nze nzanya nze mpandika ebituufu nze buli kimu era ebyo byeyayogeranga nga bimpa amaanyi okugenda mu maaso n'okufuuka omuntu omugwendi olwaleero. Nsubiddwa nnyo omuntu gwe sisobolaga nti mwannyinaze. Nsubiddwa foundation, nsubiddwa Etaningira wachitange kalenga nkurekereza zenome endozange neyanziza nnyo. Kato buli lwe mbadde nga njuuga ng'aba yatuuse dda okuŋŋa nti oli kuki biki byeweekola ekigambo kyabadde nga ŋŋamba biki byeweekola tereera. Abantu abalala oluusi nga batya okumbuulira naye nga ye tatya. Tulina Bat Valley Theatre we tuli olwaleero twali twakava ku yunivasite ne tukola ekibiina nga tuwulira obuvubuka butuwaga ne tukola ekibiina kyaffe. Ebibiina byaffe bibiri actually, Afri Talents ne Diamond Ensemble, nga bwe tubifuzinga tukola Afri Diamond. Kino bwe kizannyako nekiyimirira, kiri ne kizannyako ate bwe tugira ne twegatta ne tubeera awo nga twekalakaasa mu kibuga nga tuli baakabi nnyo. But before twasooka ne tubeera ku National Theatre okuzannya akafubutuka, omuzannyo gwaffe ogwasooka abantu ne bajjula nnyo ne ku madaala ne tulowooza nti ffe tusembayo. Bwe twamala okuva ku kafubutuko ku National Theatre ne tutegeka show mu kifo bakiyita Prison Officers Mess, ne tutegeka obutebe ne tugaa nti abanaayimirira bagenda kuba yatuwaga nno, abanaayimirira bagenda kubanga balina okuyimirira ku mmeeza emabega eri. Twafunayo abantu 3 n'atugaa nti temuggwamu maanyi, tugenda kufuga ekibuga kino. Enkeera yakeera kunoonya prison band, n'atugaa tukole procession mu kibuga tutambule, nga nze nyambadde olubugo, ye nga yambadde olubugo, nga nze nyambadde ekyeteeyi ky'abagole, tutambule abantu bamanye nti gye tuli mu nsi. Indeed abantu bamanya nti mu nsi gye tuli kuba bawandiika ekitabo kya 50 years of Uganda nga baselebrating Uganda okweza emyaka 5. Mwe tuli mu kifaananyi ekyo. Ebiseera ebisinga nga wootulaba twabanga tuyuuga oluusi n'owulira nga ekintu nga kizitoye nga tugenda kubikola. Kati simanyi oba ku mwana agenda ogaa nti tugenda kubikola naye nga ate tulina okusigala nga industry negenda mu maaso. Bat Valley Theatre bwe twali tugifuna twagendawo ku mbaga ya muntu nga yajjula amazzi nga ba Ebonies baavaawo ng'amazzi gaagimamba. N'agamba eno theatre mugiraba mwe tugenda okukolera ebyamagero. Ne tumugaawa n'awajjudde amazzi, abantu bataddewo obubaawo balinnya kuli waggulu, n'abagaa nti wano we tugenda okukolera ebyamagero. Ebiseera ebisinga nga bw'ayogera ayogera oluusi n'ayogerera waggulu nnyo ne musirika ne mulinda mulabe ebyamagero bwe mubikola. Mwana wattu ate nga bituukirira ne tukola ebyamagero. Twebaza Mukama okuba nti yatusisinkanya Kato, kubanga osanga we tuyimiridde wano si we twandibadde tuyimiridde nga tukola birala. Nze nasoma marketing e Nakawaawo
naye nga tumaze okusoma MDD nembanga obwa sales officer bumazeewo nanga nti emizanyo gyaffe gwolina ogiwandiika weesibye wawava munno ngenda kujja nkusaleko ebigambo bakugobe okomewo wandiika emizanyo saamulinda kunsalako bigambo nensayine nempandiika resignation nenzija mpandiika emizanyo era netusinziira awo netubanga tufuuse bamutawaana. Okuba n'omuntu nsabira buli muntu abeeyo ne Kato Lubwama mu bulamu bwe nga bw'abadde mu bulamu bwaffe. Okuba n'omuntu atakwekwekerera, omuntu akusindika, omuntu alowooza ebintu ebinene. Kato abadde adreaminga, waliwo okuga nti let's dream. He was dreaming in full color. Ye ng'ekifaananyi kyakiraba nga kirina ne langi. N'akibalaga mmwe nga temukiraba naye ne muguma ne mubeera emabega we ne mutambula. Azudde ebitone bingi nnyo. Ng'ovudde mu theatre yalaba nga theatre tukoze nga nti kati theatre abantu batutegedde. Tutambule tunoonya abayimbi n'agula ebyuma bya bandi nga ku ffenna tekuli amanyi kuba kyuma n'ekimu. N'atandika ekibiina mwe yasolooleza abavubuka abato Bamisa Kisemakula, Seruga Fred Maiso, Mayinja Ronald, Lutaya Geoffrey n'abalala. Osanga senga tetwalina Kato mu bulamu buno nga Katonda teyamutuwa tebamuwa. Ate nga takoma okulota kwe nga tekuggwaayo. Bw'abala onaga nti abomba mazzi kati abalala n'aleeta Rebecca Jingo, n'aleeta Mpologoma, n'aleeta omwami Amirise Ngendo, n'aleeta abantu nga buli dakiika mba mugamba Kato otusombedde bannange, otusombedde ekisaawe okijjuza nga gaye nkyaleeta. Kato tazikawo. Tetumanyi bwe tugenda kuba mu kisaawe kino naye tugenda kuguma ebirooto bye tusobole okubitwala mu maaso. Pasita Bugingo tweyanziza. Bwebale kuba mukwano gwaffe owannamaddala. Abalala bwe batwegaanye woli. Ndowooza nti kyandibadde kyamakulu okubanga batutegeeza nga bazze nti mukoze bubi wano naye abasigadde mukole bwe muti. Naye ate ekifaananyi ekivuddeyo kirabisa ebirala. Bawala bange ne batabani bange, mukyala waffe twakufuna ne tujja ne tukunona weetuli nga bw'otulaba tuyimiridde weetuli. Bw'osanga obuzibu bwonna weetuli. Baana mmwe batabani bange mwebale kwagala ddadi, mwebale okumuba ku lusegere, ate mwebale okubanga mubadde mu kirooto kye ne mutambulira mu bufu bwe. Conrad, thank you so much. I'm here to hold your hand. Manyi nti mulina project ku Pearl Magic tegenda kutulema. Tujja kugibeeramu okutuusa we tunaagituusiza we batuweera endala. So beera mu bumu mu ekyo. Nabaggala oli otya kubanga ffe twava mu kuba nti Waswa ye mulongo wa Kato nga Nabaggala ye mulongo wa Kato, nga beevuma ne beeyuza ne beeteeka wali mu ddakiika emu osanga bali butoola. Twagala tukutegeeze Nabaggala wonna wooli sikulengera naye manyi nti ebigambo birawe biwulira. Kato yakutulaga mu bulamu n'akugamba nti ono ye mwannyinaze omulala maama gw'ataazaala era ogenda kuba mwannyina, ogenda kuba muganda wange, ogenda kuba mwannyina wa Abe, ojja kuba mwannyina wa John, ojja kuba mwannyina ffe, muganda waffe, tugenda kuba naawe kubanga ffe b'osigazza. Tubeere wamu mu kintu kino. Abaana abo batwetaaga, maama waabwe batwetaaga. Tuli bubi mutusabire naye tuli basanyufu nti Mukama yatusisinkanya Kato. Mulongo wange
ndaba